omukazi ngagobuni kati oyo abadde akubye omukazi ekyupa ntale dalia singa mutuzi weka wempe kona zoni arusuddemu akaba oluvannyuma lw'omukuumi wa court Vincent wa kampuni ya Alert Security Group okumukuba essasi mu kifuba ng'akozesa emmundu yakazibwako eri akisasi kimu mubi nyonyonyonyo wayiza asambulezi oba amukupa amakulu naye omusajja n'akukomunena n'amukupa ati obubinya n'akwira wanati kuba omusajja abadde asobola omulundi buli kugira n'amugamba nti owaayo ndeki livansi nze sijja kusobola abamu kwabaddewo ng'olutalo wakati wa ntale ne malaaya lutandika bategeeza nti ntale yabadde atamidde yazze n'omukazi ng'amukuba nga bw'amugamba nga bw'atayinza kunywa nsimbi ze ate n'atagenda naye mu mukwano mutuviire wano ng'etawumbi basaleku asikaali amugamba tonumba ng'oyo akanya kujja amubatula amugamba akola ki nviira omukazi amwesibako amugamba ssebo oyo mubbi okitegeera bw'amugamba nti oyo mubbi asikaali n'amugamba ngenda kukola ki kukuba amanda bongeddeko nti abantu ab'enjawulo okwabadde n'abasirikale b'ebidduka ababadde ku gyabwe nabo babataasiza enfunda eziwera kyokka nga ntala alemeddeko oluvannyuma omukazi naye kweka mu mugongo gw'omukuumi wa kooti era wano yamukubidde essasi ng'agezaako okumuggyako omukazi yasikaali n'atambula ng'aseetuka oli alwanirira ki mukazi bw'alwaniridde omukazi kati olulabye nti omukazi aweesa asikaali ku mugongo omukazi ali ku mugongo gwa sikaali oli namugamba nnyabo jangu tugende olidde ezange oluvannyuma omukuumi wa kooti n'omukazi beemuludde ne badduka era ne poliisi neetibwa okujja okulaba ogubadde deepisi weeka wempe patrick alinye mumya akasiza obutemu buno era n'ategeeza nti okooti waakuyigibwa akwatibwe security guard n'agezaako kubataasa ono n'alemerera ku security guard oluvannyuma omulambo gwa ntale gusiddwa kabanga lya poliisi ne gutwalibwa mu ggwanika emulago okwongera okwekebejjebwa sharifu sebunya yakusekedde gulina okulwa bukedde tv1